nokura nosuka josuse notandika okumera amajindu ngagenko luno lwe luvuvuma oluvuvuma oluwedde mu wiiki yonna nekiyamani w'abantu sendika omubede Ebanga libadde gwanvu nga tetufuna luvuvumo olwalero werulinyo atenga ne disclosure Jerry eyalero nsavanyo kubakulu benalese tusigazawo babiri basigaddewo omukulu agenda okubachankalanya mwena nomukulu agenda okubasomesa okukola ensimbi olwalero chikabuka Tuwagende kubie nsimbi, kubie chisawe, nomukuru avunanyizibwa kubie nsimbi mu Uganda, ngono simulala. Omukuru Matia Kasaija Kasente wa Uganda. Alinobu waka buwaya gala okubawa noluvanyuma tulioketu isewo ebya airport. Mwe abana atero kuwasa no kufumbirwa. Mwe gene leze temwere televizibu kuva mu Ministry of Finance. Mwana avode mu university. Alabe mune. Kumufuasa oba kumufumbirwa nga ateka teka embaga ya milioni bibiri oba okola ki bannange nimbe sige mazima embaga tuzivuye muzivuye ku kakati hii genda weyanjule oba nawe omuwala leto musajja tumutulage Mugende mu kanisa mugende mu kerezia mugende mu muzigiti oba mubona na mugenze mukole embaga yakola ufumbo kati embaga jyo nyonyola inyinyi ee embaga ikola ufumbo nze sinaraba wana abakoze embaga ya milioni 5 ufumbo ugendo kumalawo myaka 2 ngati bonna bagamba basi omukazi agamba basi genda nange ngenze Tumunabira baby. Embaga tekola bufumbo. Ebya kwejarabya kwepanka ndabira njamande kadali bwati. Yi siyambala kadali. Nze nina munange simwaka kyo mukisomo yamfako. Twagenda abasajja twali abasajja aba bana. Munga kitalo nyo minister banno bonna bakufudde ko baweddewo. Ah naye we kume bomu tezi kubabula munaye gwe tukyakwetaaga. Omanyi banno bonna we bakuvaako bwe batyo ekiddirira akagwensavu nga tukwata nga tugenda tweyanjula ng'omuwala bamutuwa kati nze nga nkwate moroka nze navuga abagole netugende ensambia endala emotoka yokubiri eyali amusajja awasa nga tutekamu mperekeze nga tugende ensambia kwolo temwatwala ku mwenge minisita ng'oli munywi nga musisodoti akola ki atugatta nga tuvuwa nga tudda mu furati yaffe twali tuguze fukuleza futano ez'omwenge ntegedde awo tosukka The Sabazonto Wabizonto, Buliwa Mukaga, Sawa Satu, Paga Kejenge, Tumakuchikumi Munyaka Tonyeze Mwenda, Success FM, Mu program ya Urban Mix, Nessa Nicholas Omubede, Ono Mubede Yenyini. Kakati munange muvudde yeri bwe mutuuka mu parliament eno parliament ya mwena ye eri n'ebizibu waliwo minister asi minister MP wakira omukulu semujunganda wasoka kulerengana ne mama Nabbanja omukyala watu bamulonze yabere katikiro wa Uganda gwe nova no gamba mutasobola yadde ku managing dustbin ya Kasasiro musajja golimba era nakugamba nti munange kyomwagaza kimugambe Kati mbuza, echa kutusiza o wala mpe jimu muwezi. Iba na kampuni ya jimu tero, Sudani echa aliyo. O, chichi wadi omwagazo omusajja. Musajja atumuleke, bwebali na bizibu, bibi, igurachi omulingiriza. Mr. Speaker, the procedure issue I'm raising in more specific terms. Munange mukuru sipika mukuru oranya, ensonga yange jende talero, munange mkuru. If the constitution has been overthrown, Webanga constitution yasuliwa.
and the judiciary is going to be intimidated. Nebanga judiciary egenda oba esige damuzigenda kukangibwa kangibwa. To work on the orders. Likolere kuntoliza on the orders of the head of state. Kuntoliza president. And he doesn't know tomorrow you're going to be a victim. I was in the same prison cell with Jim Muhwezi. Neyera bidanti na yencha chigenda kumutukako. Nze naliko mukomerali elimu ne Jim Muhwezi uyo. Honorable. Uyu honorable uyo Muhwezi. Twaliko mukomerali munaye. You will be there yourself. Nawe kenyiro jabera yo. Is he in order? Kati mukuru chiri Chirimu order, speaker wama. Is it in order? To be in the habit of referring to me when it... Omukulu jimu afu, nae naemi ya nagamba, mukulu speaker. Chirimu mateka, okunkoze sanga, ekizampu, ne mungyo gira komu bintu, ngatebidimu. It is not necessary. Techeta agisa. I never do the same. Nze, sikola chechimu chiriche nakola luli. I have all grounds to talk about him. I can't. Nze gola ba, sisola kole chochako. Nze, ninabinji ebio kumogera konezi sobola. Because. Kubanga. I know he's. Kubanga inchimanyi mubaka. A member of parliament representing the people. Mubaka wa uaba ntuabe. Of. Abe. But honorable minister, what has he said this? Katika ambuze, honorable minister, nzenga speaker ambuza, chichi ayogedao, echikunyiziza. He has said nothing. Talina chayogede, kati ate gwebabu uza anyize, ate ambuza chichi ayogede, echikunyiziza, talina chayogede. So. Ateba havaka neba musekiria, kati mwe musekiria minister Jimu Muhwezi. He has said. And you expect me to rule him out of order for saying nothing? Katigwe onsubira muruling out of order nga taina chayogede minister obadechi. My name, he has. Auntie, ayogede kuli nyali yangi. Mpulide kongeri nyali yangi. You mentioned my name. Yes, mpulide nga ayogeda kuli nyali yangu. Ba? When there is no point. Nga talina chayogedeko. And my name is very important. Atenga, erinya lyange lya buvunaanyizibwa nyo. Worked very hard for it. Nalikolere banga dene. It should be used. Erinya lyange lya bei linakozesebwa. Only. Kubintu. When there is important. Kubintu nga biri important. Substance. By the way, they keep records those Luzira Pharaohs. Kati tosobola kwesa erinya lyange kubintu nga tebiriwo. Kwesa erinya kubintu ebiriwo. Na mugamba, kati no kankubulire sebo. Mwami Jim Muhwezi. Nze nga semujun za kubulira. Bakwe batereke byama mukomera. They showed me where Professor Gilbert Bukenya used to sleep. Bandaga nokundaga Professor Gilbert Bukenya mu yasulanga mukomera munange. They showed me where Captain Mike Mukula used to sleep. Nebandaga ne Captain Mike Mukula we yasulanga mukomera. They also showed me where Nebandaga ne Honorable Jim Muhwezi Katugugu used to sleep. Nebanda gani Honorable Jim Muhwezi Katugugu wa yasura anga gwe wasura anga gwe. That is the history of between Luzira and they remember details of each and everybody. Ebye byafa ebye komere Luzira munange byonna babi jukira no muendo gwe biku ebyakuluma byonna bibeerawo wali. Gweja unyidi Echido choru na kuru alera Katikwese tulakatebe Umanyera bino Uluvuvuma Neche yamani wabantu Sandikyo mpede Uluvuvuma Monange bomu nga ya kabaruka Eyali meidi abeda meidi Waiter Waitress Nga yakola kukaunta Eranga yakola ku security ngira ya savinga eranga yakuba receipt eranga ye mwogezi w'ekitundu ekyo oba ye mwogezi w'ababizi yavayo nayogera ebye yalabye babadde bayina we batudde kati meza nga ziwedde wente nga ziwedde nga abantu banji kuluna abadde banji n'abapya nga banji atwaliwa abasajja bazze babiri omu yasose anyway abadde msati ya people power aze nampita nagamba osobola okunkola ko konzeye nagamba yagala yo bucket za nairo asose na saba bucket bili na damu na ingira na saba obia nenga kale atunula ye nga nali mulabye ko before yaja kongo mulundi gomo ati lero emba denzi zemo mulaba ne muletera bia ne waliwo no mulalera ze
nabo nemba wa bia kati waise wachisera nga nonyo kubabanja nga njagala kuwayo counter sente nga si kyabalaba be bade batudde nabo nemba buza bana abami mbalabyeko kobo baina ebagenze nge bia ja chalimu bayinza okubanga bakomawo waise wachisera ne bakomawo gaine mugamba mbadde nsaba kiku sente nagamba sente mechanism nnyonnyola ngera gwasaba sente gwasavinga gwakubali siti era gwalondola abagenze ndoza nembizi mama gwaji sika nene da umusisi wembizi yabadde mulala kuba ye mukogerako naye anyonyola byabadde bigenda bitya mufumbiro ebali kosebo ngoli munaku wavu kiki nze mwanja nze yabadayo cha amanyogo gagwayo gati mwanja nze yabaddo mochi we nyama yembizi oku kudigida nga kitalo nnyo era tusasira bantu mwenna abagenze kitalo nnyo twasasira ko ddala mukama abawumuze mirembe naye Kati olowooza ekintu ekyo kyavudde ku ki? Nze nabadde mujokoni nga ndi mukutayaalisa kuba abantu baagala nnyo embizi yaffe tugiteekamu katungulucumu kacumbaali namutabulamu jinga tamak namuteekamu budalasini namutabulamu kabeyoni mazi namuteekamu buli kimu kyonna ekyewuunyisa bannange embizi nga mulimu tamaka eriika etya eyo kuba ntebereezaamu engeri gy'olumakolaasi ejjinja eryo kati olowooza ekintu ekyo kyavudde ku ki? Nze nabadde mujokoni nga ndi mukutayaalisa kuba abantu baagala nnyo embizi yaffe tugiteekamu katungulucumu kacumbaali namutabulamu jinga tamak namuteekamu budalasini namutabulamu kabeyoni mazi namuteekamu buli kimu kyonna ekiwoomesa ya ngena tubajagala ne nabadde ntaddeko entinga ssatu okiraba entinga ssatu kwa ba kasitoma kwaka wadeko enti endala munaana olwa kasitoma adde bazinga wagala enti ssatu kati ngenda okulaba enti zo zabadde empya okiraba nga ziyidde mangu kwa wadoni yabadde mu kikalaayi okiraba nga ziyidde mangu enti ssatu ngenda okulaba zitandise okujja mangu mudakika bikusiwe nga ziyidde nga hiti yeeyongedde nga omuliro mungi nengamba guno omuliro guvudde wa kangenda okulira obugodo obugwatuka bwe bwakusamukidda omumasukayo bwanjokyeza wanene okulubirizibwa n'obugodo bwanjokyezayokyeza kati wabaddewo olubirizi olwabadde lukyali olulamba olwo lwalugenze olubirizi lulamba kyogamba ku kyatuuseewo tolina kyewafunyeemu yadde lwafunyeewo koza amatu ge gatayidde tongo twagalabye galuddewo okujja amatu g'embizi tegayidde wadde oyo kyambizi gwe kyawunyidde ekiro ky'olunaku olwaleero kati gwe seetula akatebe omanyira bino oluvuuvuuma n'ekiyamani w'abantu ssennyiga omukambwe oluvuuvuuma bambi kibi nnyo kibi ddala naye nga mu mbeera y'emu ye pulezidenti w'abajirya ne bino byonna bbomu nga tennabaluka abasajja bano bannakatemba okuli Raymond yani oyo Rain nani ne Rain ne Maulani kusaamu sanvu babadde waawo balina obubaka bwe basoose okuwaayo nga tebannagira mambu bubaka buno buyinza okuba obubaka buno kale bwantiisizza babadde boogera ku bintu bya korona naye nga byekuusa ku bbomu tabanga Rain ne Maulana be bateze bomu eno kubanga bomu bigambo byabwe kumacha ku awenyini we bade naye ate omumusiraamu kati webuuza omusiraamu aba akimye ekyate ku bajjiro ly'embizi nga waliwo ne bbaala kyokka n'atugamba abange naye ng'abannaaba nayuganda mubeeremu essuubi nti essaawa yonna kintu kibwatuka essaawa yonna eggwanga tuliggula mudembe omukulembeze yagamba twegeme batute batuma tugeme era kyagulanyi ayogera bamala geme
twegeme Kyagulanyi anti oli agambye omukulembeze President Museveni President yani President Yoweri President yani President Museveni kasino kigamba tokiddangamu bw'olabanga Maulana Andrei yoddangamu okwogera ebyekisimu tunaabasiba munaatuusaawa byebadde oyogera tolabanga abo wama bebamu kubateze bomu kati ye sentebe waabwe akulira ababazi omukulu Suna Beni ngono mukozi ku radio ya government ngera wenjogera sawa zino ali ku radio eyabukedde akola naye yawaddeyo endowooza ye ku kiki kyasubira ekyatuusewo ku bomu zino Basebo ni banyabo ndi mutali nekwese ndi mukutya abali bembizi batugudde ko lutalo simanche twakoze bantu bulijjo tugamba mu batemate mabakadde be Masaka kakati nafa abali bembizi batanisa kutunonya banange twabatya kibanange betuli ambizi ya federal mutupu twakola kya mazino gakatona muguru nsasira babizi banange mwena bafiride tem ekoma mboga mu bintu bya mutamanyi ko nakamu amazima gakatona muguru HT bakidaye lyabo abafudde munange gwenge mbizi wabaddo mazoji malawo ku lusinia nsindi ko kusasira kwange lyabo abafudde nge mbizi wabaddo to Nigeria teri kintu kirumanga kufanga embizo jeso bali ne kamulali banange nsindi ko kusasira olumi omuli ko mutegera nege muli temutewenkedde muloza kumbizi je mwali se musinia ndi mutale banange sicha sola kubena mbantu ne kanga ne nengera akasubi nga kegira agira kati mbando ozabannonya ndi mutale eno ne bwenda bakasubi nga kagira kati antya bananga bali bembizi yabadde akyaya sama basuhaba ne bamugwako bakubyoli kiboko naye nga kye kituufu bo balirwana oba abeerabirako n'agaabwe nga bomu ebaluka baatunnyonnyodde ensonga zino mu bulambulukufu era namwe muli part of bantu ate mwe lwaki bagakuba ne wasigalayo abalala nakugamba amabaala ga wansi gaba maggali wagulu gagabwe gaba maguli wano wanywerwawo banene tewekalakasizaawo nomuweza kamira nagwa wali ne bayoola naye nga kyekifo kyani ekifo ekifo kyabantu ba bulijjo be byokolamu omulimu gwabwe ne byeyikulaakulanya koma mboga yekula kulanya kozi bachita bate kwenu koma mboga namba kana kafuka rudigito founder wacho rudigito mutabani yagamba wizi rudigito anaisha mutabani we nagwa one bayo ne batwala tena mutabani wanywera wanywera mutabani wani wa mu 7 uno mukwe ni fitu iba mirembe ono yakulira majego okutaka goita atumanyi tusi agakulira agakulira bamuyita gundi ono ono afande mbadi Mbadi ya kulira ko. Eh, obaddo tumanyi nawe akubaya tembo ni mwanamu. Can I do better than you? Eh? Ya mpuna. Never accept the challenge. Uruza uri wa mukacho kwa ngawo nyo nyo. Atonda ya bikola. Sense. Atonda. Bwana badde na ka. Nembezi yange yasigadde wali ene. Bado rundira wao. Ne batenze kulia. Eh. Nze ndi musanja muji. Sente zange ninala yanze nkola. Kakati amakago gali walako kuvao amakaga nge bogoga bade safe tuli safe bali balumbaganyi bangula akola nte bagala akola akolana nawe ndikido yekolede kifo kya chokola kwanza kati bachitatanyi ozembala bivugirayo bivugira wanu musento kati goloza balumbaganyi bono bani ababukoze Mbaganyo kutuwa mugamba Saleta munebisa jebi bitalabani Nata ulira kati yebisa tizitize tu serving Hata batalabani balumba bambizi Tizibaga lambizi baliba sidamu He want to terminate this Uganda as a Islamic nation Never and it will never be Kati ye muzuku wa udigido wa gamba Abatalabani bano bebavuddeko obuzibu Era ne mukwogera kwa president. In fact, president ne mwenyini akikatiza nti kirabika bano abakubye bomu eno tebaagaliza bano abali b'embizi. Kwegamba president abanga yatutte agezi, I mean advisor omwami ono. Kyobola banze nabagamba nti mwami Museveni Jacob Okula ne science ayongera kuongera kumutegeera. Era mwe abatamwagala muwedde. Abasomesa ba science ndoza kabongeze n'omusaala. Atenga ne mama w'abaana first lady yatugambye kati sciences za kusomesa mu Luganda abaana bongere otegeera such that walibu obanga ogenda somesa pollination
Ochoge ya dala mulugana nefuka pollination digestion nefukira dala polynasexology no ulira dala chintunga checho katinga for sure why do you bump somebody who is eating a pig. Let the pork eaters eat their pork. Does pork in somebody's stomach cause you indigestion by long distance action? Akakatu demu simanyo bamulide. Let the pork eaters eat their pork. Does pork in somebody's stomach cause you indigestion by long distance action? Does it bring you dichotomous key? Let the pork eaters eat their pork. Does pork in somebody's stomach cause you indigestion by long distance action? President. Let the pork eaters eat their pork. Does pork in somebody's stomach cause you indigestion by long distance action? The Sabazonto Wabizonto, Buliwa Mukaga, Sawa Satu, Paga Kejenge, Tumakuchikumi Munyakatonyeze Mwenda, Success FM, Mu program ya Urban Mix, Nessa Nicholas Omubede, Onu Mubede Yenyini. Katonda Sembeza, Uganda yo. Bomu zitanise otukuba tetu manyirwachi bitandise biti katondo mulungi tusasire tuchali mumbera ya COVID. Bomu nazo zizo zitandise na ye kichidala lwachi matukuba katondo mulungi tusasire tusasira bonna abafunye ebi sage bibi olwa bomu wali wona bafu chino chibidala katondo mulungi tusasire tuwaniriza mukitambiro kya bizonto ekya bomu yeffe ebizonto byammwe bitaano ebitalina buzibu bwonna wabula tukola mukama kye yatusindika okulabika nti tukola tuutuno nate tumaze okubanga tusonga nammwe abakyatambula naye nga mwafa tandika tugende twabadde tuli awo akabaate ne kajja kibomu ebwatuse mumbizeko mamboga kino nno kinene era no kitiisa ebibuuzo biri wano bingi okufa obufi ekisookera ddala kafiyu akyaliwo wano kwakoma okutegeera ngajja mwami agamba nti kafiyu wa wano ali ku ssaawa emu yadda n'akyusaamu oba twasamire muli kino nno kiswaza abantu bakunama amateeka ga wano kiyomba kya nabbubi kikwata bukawuka ebinene tebikwatibwa kuba owa booda omuyigga nga mbwa kyokka ow'ebbaala kasita abeeranga ya munene ekola nga bweyeyagala n'okukeesa ekeesa bomu eno kye yakoze yakunamizza abantu tyozitwala bulwa wano nti tuli mu tageti enanga n'avaayo n'agamba balimba ffeffe nga uganda kumaanyi ge tulina tewali wasobola yadde akatono kati okujja atukube era twakikkiriza kati mbuuzaamu ng'olemeddwa okukola jasi ku kiragiro kya president okukissa mu nkola ojja otyo nkakase kino ndi seefu abantu bakunama engoye zidda waggulu ate bakyakunama tubongereyo katayimu katugende mu maaso n'ebibuuzo ebirala ddala ani yatukubye ani yateze bomu bali abaatulabula enanga be yanyooma oba bano balala tubuuza bubuuza poliisi egamba nti eno bomu yaffe yawano munda teyavudde wabweru fe tetusobola kuwakana kuba tuli biyenje omuwala akolawo yagambye nti nno ye yateze bomu eno babadde basatu byonna ebyo weebiri naye waliwo ekirala kyotasaana kubuuka ate nga kikulu kaakati bomu eyo eyakuba ewa digida yakubawo lwa mukaaga mbu ssaawa nga ssatu ezaakawungeezi mu biseera bya kafyu wano mu uganda wano gamba ne mu nsi yonna wabaawo ekivvulu kirina okulangibwa ng'ate ekikirangisa abantu bajjumbire bukedde eyafuluma kulwa mukaaga olwo eyalina emikomunda esatu egijjudde ng'ogusooka kugamba sanyuka ne weekend
weekend ogo gwali muko gwa mwenda wonanga kujude wansi wasanyuka ne weekend ya wali waga dukuta agane na ageru gali gambo bibili e wadigida awo ne bazake bifananyi ebya abawala abalunja nabangi batude wanseno e wasemba bali we bigambo ebya kafyu na amateeka korona eno tebikola kunyama yembizi agatake nkoko embuzi ne ndongo ne basawe michomo eyo peji ya mwenda mukede wa saturday basemo ne banyabo salama nyebi kano kaba karango akagamba abantu timwasu wa rwada ebinyuma bibili eno mwanguwe wadigida muri kimuje chiri ekibuzo chiri nti darwachi bukedde yachileta misana ngalinga kunga ate chiro ne bakuba awe tutategera tugambe nti no nabatega bomu bama la kusoma bukedde ne bamanya wali omulyo ne bali okabatega uyo eyo siyo lemu oba wali we yasasula omusasi wa bukedde tibalange ebiliyo byonna esombe mubunji tubakole echajabu eyo nayo siyo le tebakoma nawo beyongera yera ku page 10 ne balete ebirala mu bigambe ebinene omusasi agamba wadigida teri kuzikiza era ne batandika okunyumiza omusomi kivumbe nendongo byebikwanirize wadigida saba ne banyabo bino bya lwa mukaga gabiru musatu okitobe nyinyi olwali kobomu omusasa agamba jokumanya digide kuteyo wadde tuchali mu mugalo gwebala nebivulu abachakalira yo ebyo tebabi manyi kubanga bali obulamu okuve emisana pako kukesa obudde byonna byali mubuke ogo guno ogwe 10 gwanyonyola byonna ebibere wadigida ngobudde bumaze okuziba omusasa teyakoma awo nawa nendagiriro otambula bwoti ne bwoti ne bwoti nga ne bwoba musiru ayitiridde nnyo otuuka bulungi nga tobuuziza nako bwe yamala okulagirira n'asunsula byonna ebiri ewadigida mumbeere ewaana nti omwenge gyeguli ebalansi kule ennyama esangwayo mubika ebyenjawulo n'ebifaananyi byakwo ebyennyamanga weebiri n'alaga pakingi n'ebirala biyitirivu ebiyinza okusika omuntu okuva awaka n'agenda alabeyo ate kwololo nnyini ogwo omuko gwa 10 kyokka tebyakomaawo n'omuko gwa 10 n'ogumu nawo gwali bwe gutyo nga gujjudde bulungi eranga guwaana kyokanga bw'osibisoma baka sente olinamu onaaba bunaabi ogende wadigida gano gaali mawulire agaafuluma emisana ng'ennaku 23 ku satade kwennyini kwe bategera bomu wali ewadigida bw'oba weetegereza kano kaali kalango akagamba abantu timulyeyo mutudde ekiri ewadigida kiri kisa kinegula oba kaali kalango akagamba abatujju nti omulyeyo mutudde omulyo guli wadigida obanga kalango akategeeza poliisi abange mwebase naye wadigida amateeka tegaliiyo muyiteeyo kolero ye yasoma bukeddo yafuna ekyokukola ladies and gentlemen bwe mubeera temumanyi ekigambo fulupe mulupapula lwamawulire kintu kinene nnyo era kiba kya bbeeyi kyokka ku mulundi guno zino ziri peegi 3 zaali za bwereere oba wali weyasasula bwe ziba za bwereere omusasi yalinawo interest era ng'ekifo kumakya akawungeezi ne kikubwa bwe ziba si za bwereere ani yasasula oba tugambe nti nno omuntu gye yali waka naye n'asoma bukedde n'agamba nti nno badde nnoonya kifo ekibaamu abantu kanumbe digida bukedda ndagiridde waliwo ejjinja wano eritavuunuddwa bwe kibanga kituufu nga poliisi ekimanyi nti ebalansi gale ne kafyu ali kubo n'abakulu tekuli yasoma kukedde ono kutuuka kugamba nti leero we buziba tugendeke wadigida tulabe ensonga eno oba baabisoma nabo ne balowooza bya bulimba kye baava babireka n'abakulu tebirina singa bukedde yagamba ntine wadigida we watula meeting ez'okugyako gavumenti ddala mwanditudeyo ngawo mwakola ku kino oba singa ekifo kino kyali kya nalumansi oba sekisambu abatalina kye bali ddala mwanditudeyo nga sitole mugisomye fe byatusobedde twagezezzaako nnyo byatulemye okugatta tebigattira ddala olupapula luno okukola eggulire lino peegi 3 bweddu lwali luzikirira bantu basobole okugendayo kuba baawaana nnyo kati lwaki lwe baalanga nga balinga abakunga ate omutujju lwe yajja awe wali sayansi buli olaga ebifaananyi byennyamanga enyooka n'olaga ebifaananyi ebyabbiya ku mmeeza n'olaga paakingi nga nnungi bulungi n'olaga abatuddewo nga bamiima kabbiya n'ossaako ebigambo gyeno teri kafyu obeera olanga kubanga osaaliza eyeekuumidde eka agamba bugambi tyabange tuli eno eri bali mu kunyumirwa era oba kushuwa ddiiru nti akawungeeza ako kennyini bagenda kuyiika buli eyasomya ajja ekibuuzo kiri nti ani yali alanga lwaki yalanga ku olwo ate bomu n'ekuba bw'aba yali talanga lwaki yayogera ku bibi ebiba mu kifo kino n'ayogera birungi byokka kyokka ate era ekirala awo wennyini nnyini poliisi teri wala eri mu koona awo ate bw'oba ovaawo ng'omalako ekkoona batulebeera awo nga bakuuma kitundu babadde tebakimanyi tyewadigida bakeesa bino byonna bibuuzo nga bizzalwa bomu eno enanga agamba mu bomu ngattirire bw'eba ngattirire ekya bomu kigivaako abatujju bagamba buno be baatukubye ate ffe tugaana kati ffe twekubye bingi nnyo bye mulaba ne mubibuusa amaaso naye nga bikulu nga bisaana tayimu tetulwana bukedde naye byatusobedde olupapula lwa gavumenti ne lulombojja ekifo ate okawungeezi ekifo ekyo ne kikubwa gw'olaba nga bigatta tuva wano tugende sekakalamu de ansa ndi kuluvuvumo ne sanik omubede
kati munange eyo nga tuvuddeyo omanyi ne bazonto oluusi bandibeeramu ku mulamwa oluusi n'omulala oluusi abaakokona amagezi kati munange tuzze mu byensoma abange gano mawulire. Good evening and welcome to the news on the News Labs with me, Andrew Onen, the proper... Musibye mutena mbunja batu zakano gemba ulire agocha agesa wazino nga enze Andrew kufane Uganda. We start with stories making headlines. Tutanisene mitwe mikuru. In our first story tonight. Munange gulia edito sedero. The First Lady of Uganda and also Minister of Education, Mama we Gwangalino, Eranga ye Minister we Byenjigiriza, Janet Kataha Museveni, Mama, has said, Avdeo na agamba, science, amasomo ga science, will be taught in ga kusomesebwa local languages, munimi ezafe, omuri orusoga, oruchigo, runyankole, no Luganda. Era banji bakikubira mu ngalo nga wakaita emyaka ebiri twayingira kirasi esangibwa ekabale kirasi mwasiba muta sibirete master erizoba tuenda kwega amashanyarazi kimwe omu bintu ebi otashemeye kukora. Today we are going to start about electricity. One of the things you shouldn't do, never touch. Nokuzanira hawaya zijwire busha. Never touch a bare wire. I'm going to master. Now, teacher, let me ask you, why shouldn't we touch the bare wire of the electricity? Kuba wakwatao garakuha nyoko. Munangi, amasanyalaze bonakwatako, ekinaddirira tojja kuchagala. Tebeleza mkati singa abadde musoga ya somesa amasanyalaze mu lusoga anakola atya. Chemba saba mwekume ya kabizika wo mana yekasa wada sike bigodo mkono tasa okanyata kadada bomu zija wada manseng ntolo babo bango genze yokutemesa bigodo vyeso nyiwenga manji banafe batufute kubwe batu ama tumbu kesu nyiwenga obute bubo wakafyu mwate we mutemesa wena nopuru banano vanga kwe balo gasuna peni wajirie bigodo wabibatika yenana geja na vanga chika ibanda eje michamo jotumia ye mijoli na kujangu ya kuwa bomu weja kebensi keto zembe ya jiro jifabile alshabab weja mzeba mpita musome somu imbi ya bango bambula biendi wala kwe waliamu muganda wolu kwe buno bubaka kabu kutukeko nanya gade kusasire na yene zijukira wayole sembaliga osasira nganyo mtu atundo moyo kwe nafuno buwata ngatoli na sente nemu geto tukweta mwa tuwera te tukufiringa naka kwa choba nto kuna wabula landiroti yako vye pucha monyumba na jifuruma ayangala mane jaja pucho musimi kwa bosi kwe ya muwa ya kuteka wa yanyua mwenjaye jaja pucho musimi kwa bosi kwe ya muwa ya kuteka wa yanyua mwenjaye bongo plata yu mula baga chate tano plata rasta gimino gimino Nabatende yo kuchitimba negiriza Nenjangwa kukatamika rubwama Ngakanuda masera ngakamba Mulumbu yete vana mutera fetwe mamaza Nene unyo vatara luza Emiti meje chiroge miaka jeji somba Yegwe mulwa taka humba na katago Ngalwachi werere jera musine songa Uwama veru waka mwebale kusaba nyo Zenandi sengu semu vera tiko miawo. Kona kusitampo katukone kole ero tulabe. Tulabe tukona watu simula muwa. Tugendewe utio straight awo gambotia.
Nicolas. Sebo. Promoter mwibi shaba M. Hey, Sebo. Ajinendi ya bachara makubu ya boda. Hey. Nakuzi mchibuga kasawo. Hey, Sebo. Nicolas, kitufu. Uwebada kusome sema na Uganda lwa kumate banika. Kusonga zokuwa besete ku Airtel money, ku mobile money, bichini vyo. Naeza kana Uganda tebayiga. Saniki. Kona stamp. Stamp unja kujikona. Niki. Mbuni. Kujikona mumundu ye na. Wanga wana Uganda baba sumisa ntebayiga. Ni baba banga niko wa sije filizo budebwe. Na basumise guanga. Ah. Kale. Saki sezi. Kona stamp. Wanji. Kona kuweleza. Esu. Unumgure saaro mikitwe. Okay. Nkonya omkate kubaya ambude kumachoyo. Kali. Eee. Namba za studio ziyo msambutano mukaga, chendamu mukaga, chendamu nya sato mutano. Kulaba nafaba pia wakatuwe yungako, neziro msambu msambu muenda, chinana, atano munya ziro msambu. Success. Nicholas. Wanji. Ono mumbe ja ize gale sasa sasa. Nga wabula banange ize gale ovu sasa sabu wambo lodi. Omanyi mbela na kauli za nasumagira ngambye lero terikuweva saa. Chichi, olike mandwa. Nenda siriko. Sengao yata kwa gali za bambi. Chitufu. Ok. Takati. Kona stamp. Inza uo kusonga yembi za uo kubana ulirako okugundi omunga agamba. Kusimanyi uwe muri yao muveo katikatikati baba gambye muveo bagenda kusimanyi kukuba bomu. Hey. Kwa kone ukuba chiba chitegeza chipangi. Hey, nga gwe ya chipanga. Wanji. Ye gwe ya chipanga. Osirisa usirisa mbuza nga gwe wa chipanga. Nikolasi. Wanji sebo. Hey, kadusa. Onzijiku na inga ajate. Asinza kujako imua tototoba na airtime. Hey, sebo. Kutipuso mchilaba. Hey, sebo. Bana Uganda basome seza na ete vayi gas Beba manji Niko la sefi lizo vudebwe Na asome saba na Uganda na inga Jakafiyo mchita loyo we Zi wabudu wa ini Ebu sabara Ukubanga ba Atenga la jende ya Niko la asome mbede Ata asome saba mwaka kupaka kumwaka Echama zima nange ngunusa ria Sikati magine diya wachana makubu ya bode Kasawu wewa lukwe liza boy wani Echile chizufu Saki sesi. Halo, halo, Saniki. Ogambo otia ilu da, kona stampu. Saniki, njaga luku wazamu kama. Nchengeno, esulajita na masagari kamuli. Mubusoga. Yes, deep in the village, right now, village, wajita kapalaga. Ndidiwo. Baba, nkove revedi, ni very clear and loud. Iye. Ah, pastor, sebo chumu na yomu, omune wajita nyo. Iye. Kakati nse kankone stampu tetegeleze uwenje nsonga za tomu hezo Vano ba Vano ba Vano ba zonto Yeso vana yaka kuhendi mpiliza Kare munange Banange musumba Fred chinji nkutumideko Wevale kubanga joli Alinze disclosure Choka banange Kati musumba choka kumacho orino kera Machari nokera ku radio. Oh, oh, oh. Oh banange. Omukulu chinji Joseph nkutumide. Ndabira Moze, ndabide ne Freddy, DJ Freddy. Ndabida ne mukamwana na Bukenya. Anjijukiza lero waliyo Bible study. Success. Kona sitampu tukone watu sangulewa. Yo. Wanji sebo. Ono maka wanitrika. Yes sebo. Ma ngenge jawa wazizo ntote wogera mu. Wana ye yo. Yoko nye musitampu. Isima ebye kwese wa munanansi. Onyize. Oloku baba zonto bogede kugundi. Kububizi. Isi matonchawa. Hehehe. Aliwo no mukuru. Yani Kaniko. Wasefu bonde. Uwe wale kuweleze guanga Buganda. Esebu. Mbako nyo kumukutu. Ye tata. Ile ukuwana yako Muganda wange. Ngenda chikola. Ile wana jaku bako jositi minajo sa ugelewe kata. Esebu. Isi maguwa miti manasi kwa hali. Esebu. Kakati. Kakanyo meloka no.
Awana bema subaka agala nyu era batya ko diskyoza bakali codinga ne batya ke musana awe kwesewa kumuze. Ochikakasa. Kwesewa mana akali codinga emusana zakatirira ka araka bateko. Bambi. Emba gamba kwane ko sande stone bamuita stone kwesewa kumuze kiti. Esewa. Afanyo na akali codinga abana bakawudize musana. Yeah. Waliwo ne chali wange aliyawo butebo munange nkwagala nnyo owe butebo bangambye bwe bukera kumacha okazamu noka kubalipule kuvasawe mweyo kumacha paka kumusavu kumusavu nakazamu ate paka kiro munange webale oli wakabi nnyo success success yes sebo tani kijewalize ngamundi kawo kutose bonnange ngasanyuse okuuliriza oguzoyi erinya Richard wanevo ali sebo yes sebo buwali tsangibwa wasentema dede eno mundi eno omugomola ina kisunga sebo buwali eno ina kisunga mukono Chapo yanja kikona ku vision tebyo kale munnange banda bile abechikubanchima chabarogo lusera Ebyalo byonna kisonga byonna biteesa lusera kyabalogo kubanchima kirondo nakoosi makata gamba katente ntove lugala wangisebo esebo nze bosa ndi mulago esebo ekisinzi okunewunyisa esebo Ate kati embizi ze zita abazirya. Nkugambye, kwegamba byakika, beerwanyisa. Embizi zagenze kulwanirira dembe lyazo. Baganda bazo nga bakoyo balya. Baganda bazo nga bakoyo balya ne zeekumamu omukujju. Binyuma ebiri e Uganda bomu ebalukira mu ba kuliraanye n'atakosebwa weebale kuweereza. Kale munnange. Sebo. Webale kuweleza. Kale munnange. Ono sebo fumaike lugazi. Sebo. Stampo mkonye mbazo ntavo. Insonga ya wetegeri kikabata. Toki ditu nyo njuri. Ya chimanya ako. Ya liye kuba kalango wabi. Ya kubira manu. Kituwa bitigira, tuku vange mazo kulanga, polisi tegede kugenda kuno njide za kuchichi gina maso kuwa kafiwe. Kwega. Na yate, abate mwate mbune pagina nipatiga bomu, na abache kaze nipagina. Katulaba singa polisi ye wafe, ebadenga ya Amerika, bandi sose kuno onye, ani ya wandika eguli radio oyomu, ani ya kube vifana nyevi ya wabiri. Ani chief editor we guri leyo awa basatu aha nebaja ne ku success wano ani yasoka okola eguri leyo ti mubede ani agenda yo na londo olanti sekade awa basuspect bana mama nze wangi wangi kade munanga nayo bale kona sitamp kitona mbole zoni byawo nga kwa haleluya banangi agamba ta professor mtubia Goodrich sitamp njikonye mjizonto kade munanga kade bale tuweleza echire chisufu success sandiki mwete mweba kakoba nange kade ko kade munanga nayo webali Zesizi deno wakayama nakaseke tukuuliriza. Nakaseke? Yes, devu. Mwewa likubira kone mchile. Mwete mwewa kako. Sofia Jovan, programu ye kwa atako nyo. Endabula nyo. Hee. Akati stampu yange. Njikonye mubavizonta ho. Yes, devu. Nenga saa nikipuwa kala nyo ni nakaseke no. Ngenda kujayon. Ngenda kujia nesi mbeweyo mbele kansala kugombolola. Yangu, tukukua gila sifu. Atenze kubaza ya lebu soga. Success. Mbede. Tata. Mbele kuweleza. Kale muna. Ono Ian ya kayunga. Esebo Ian. Stampo njikonye mwavu basonto. Ok. Amasaja wakuteka mwavu ongo vunji. Bera vunji. Kale muna echirechi sufu. Na efe rutandi kabutandi. Success. Kona sitampu Stampu Izonto
Blasti simanyi dasa oyomze ikienda. Basi yabaruka. Bageragelanyiza basi ya Uganda eyabaruka. Ne basi ya Syria. Nenda bila daranga abana Uganda bachali batonyo mukola bomu. Omwana akola bomu neba ulabuli chimune chisana naye wano ya just no muto. Bandu basana kwati babangu nyo. Abakola zino bomu balaisi nyo bangu nyo bakwata bachali batonyo. Naye nakawala kano akanyonyo dene katugamba. Nze nalabe chupa nga teba dewo nembuza chupa yu elimuchi teba amu bomu. Na ye ne njile kawo. Najile bane ngamba chupe yo teba bomu. Kubanga nalaba abajile. Bali bamba de t-shirt ya people power. Wanji. Yesebo na ayu ibali. Endese. Mukono. Mukono yesebo. Ye ni ndese. Wanji. Yes, sir. He goes in a city. Oh, you call him one? Bravo, never change. Yes, sir. I'm a two-minute idea. Omwochi bambi, omwochi yako zero. Sinakali mukawe de wokuba. Yagamba, a wiki abadde ayochia NTZ nga mwenda. Agamba atya Major General David D. Malinga, all the way from Kotido. Oli bulungi ne banno mugamba mutya abakulu bafande okuva ebombo mu nkambi mwebale kubanga mwe muli balize disclosure banange tubagala okuva obufi bakyali bange aba LDU muli awe ekyanja mwebale kubanga gye muli mukava waliwo na aba LDU abali ku kasozi mau okulubirirwa kabaka w'ensi yonna mwebale kubanga namwe gye muli bangambye munjagala nnyo. Alo na habero diyu, muli yao kugombo lai na chisunga. Yewo mkulu sechikubo mbalaka na yuwa lekubanga jemuli. Wali waba PBUU. Ruantisi bombo. Banange tubagala nyo, muli wao bibiri. Afande Muhammadi. Abanubi mwena. Mwewa lekubanga kwe muli muli ze disclosure kati. Success. Wanjisebo. Fani tijewa. Isewo nawe jibali. Na Ivan, sisi tewa ni busi ya boda. Busi ya boda. Mnaye nkwa gara nyomu kula Ivan? Kama kewesu nkwa gara. Bagamba chiba na Kenya. Jewali marungi sewo. Isewo. Eka tise stampo njukonye musuna Ben. Yukonye musuna Ben. Kale vambi, presidenti wabali. Kale. Mukodomi wange, okungu Ronald nkutumideko ndabira nyo honarebo. Omugambe honarebe nsonga aziwulidde agenda kola wochi nkimanyi tayinza kwebaka paka nga maze kuva wano honarebe nkwagala nnyo munange mugambe bwaba kwali ampeerezeeko ka message era honarebe muwe enamba yange mugambe ku sente ze motoka ze bamuwa ampeeko kimu kya 10 njya kimutwalira ewa Bishop Sebuchu Sebo Ronald honarebe muwe enamba yange tewebuzabuza. Namba yangi jimuwe 0704-92-2253. Nchidamu okungu Ronald, personal assistant wa honorable. Honorable singe na muge dali nya. Njera bide. Nema nyinti honorable. Mugambe. Muwe namba yangi 0704-92-2253. Honorable ankubireko ave muzanyo. Tuwa mlonda wano, tuwa mlonda kolachi. Success! Asi. Wanji. Ogambo cha mwana wa mama. Tulibulunji, ogambo cha gwe. Ndi kiri ya mpaga nani agenda kovela extende bodu ya zindika kogeka zinga. Esewo. Atenda kumukutu kwenye ne kumye. Neze stampu Nikolasi. Kanji kone mubizonte yone Nikolasi. Kieta gamu tuyambe kufo. Itutia. Simu webanga erese kwa waitizi. Simu janga projekti oli. Ile go kwa divante joku damu ato mkwata na ye. Tetujiji ako. Ako mtu yambe muko mkantu wako. Kale tugenda kati reza. Kati ate yaro zen eno. Tata ene simu tafite tujidaba.
ene simu ya computer buli kimwe chayo ye ekikolanga bwe yagala obekute obatekute simanyi nange ndabidawe lwo banakuba simpulira dobozi unange banange munsasire na joininze TikTok na esibimanyi kati munonye enze sadiki mubede ku TikTok mumpe yo ku following nange neme kuswala banange na joininze gulo bagenda gamba inayo bubiri banange mumbedele mu ku TikTok kuendi banange nange nengi wanjisewe jebali fatata ita ya nawe jebali ono muwambu zona di e Choraba e ya taibu akuwede kubagi na gamanze akuje sewo nenda sewo kuendi hey. Abangu ya minze njiko na muno muyimbi wafe dema nye chimbe choji kubye esewo iya diso ya dilo la funko fatata sewo nakuwenga mazo kumleta gayali ya hey, walimize bambi nalimize chwe kecho na yute chimirika na hili sangu la suna beni iya atosa angu de wachomi ni sangu ze suviria hey, asalamu aleikum alipu waka alipu waka vizo uvizi umatu atonyize bunyize abang bobako ne program jewa subwa ngo chaji agalo jiraba ogenda genda ku YouTube ono onyesa Niki omubede SIR NIC omubede nyiga subscribe mfune ku sente ated laba video yange ojimale yo laba video yange ojimale yo boba tolina data ngonkubira ko nga nkutete nkanya yee haliwo na abero diba ngambi mwana tetulina data nawe tubelele mune bagamba mwe gwe namba wa atene mune fulira 0704 92 2 3 success kona stamp tugende maso ogambo ti wanji tatu wanonda gu wetele vona anko makaragara na kasajja mwabalonda bakalu bakati mumpita sentebe kati anko magwe sentebe jite wanji chogete hey gwete wamba mchogamba nje sisa wala kuwa mtu era president yo wange gwe manyi echagula gwa manyi gwete mmanyi wanji aurumu stampu hey. Stampu iso sinenji kuwa mwamula na nere ini kuwanga hii president wabuwa mmanyi naenga walu wano mvubuka kwa gara nye dava kusaruni wano ba alikodi ngane wawa ya wade ye wase kumatira wira wawo nga tere teko olimba iii wanekala kare nakasaja wa mwita keni au kusaruni ya seba kara mkika eee yao tuko mzindaro kubela konyo kwebaka uhuhu la wono msaja angambie ba mwitaani ba mwita Julius of Technologies angambie tuyambe neku Twitter ogendeyo tukulaba na yeto tekayo ka update kona banange mtu sasi twakaiga Facebook tujize tuba twakaiga Facebook nga baleta Twitter baki twakaiga Twitter nga baleta Twiki twoko kati feyo na tunabigadi omuntu omwa anyambe anzigulirewo Twitter manyagange nja kusasula nzenno obakali aliwe gwe balonda abere minister wa ICT mu gwange elimu lwe bamulonda abanoga kati mama wakena bela misa angatoli na kufacebook kazi watu natoba na ajigula yali ya kajigula atene nebazi blocking ya kugana nginseno kona sitamp hello wanjisebo jebali kale tata na awe jebali webali kutuweleza webali kufuba kuuliriza omsada ovizo akozo unaku na imu nyiza banafe bakaule ba muzafaru banyiga nateba chaliba ange au batulekemu nafe tunyumirwe mwebale kuweleza nze Prince Joel kabeja ekawempe kuendi mpuliriza ugambo uta Prince Joel umbede nze ema pike paplake wampeo nze mkonye mubizonto nikola thank you for the so suna beni mkonye musitampu gwe hu kwa tutikutika kichoka na linyado nawe oh sani kigwe gwe wa digito toita yo ndoza tulinde ku gwe wa digida toita yo ndoza tulinde ku bubizi tata nze ndi mu 7cd olaba kati ne pampa zikunganya amajenti bomu yono yesadiki kumukaga bubani batide nyo pampa wabula chiruma
nemuleta patulo nebyuma ebizikiza omuliro okubikuloti nga pampa ziri mu kazambi nga ateka kazambi wa baby nga taina yadde mutawana yadde enakaseke feneye yabaluse semuto abana babadde bazanyisa kifene kifene kyekyabalusembu yali bomu bagirekawo mu myaka gy'ekinana luli Musomesa Isabiye Samuel Rugazi Suna Ben ne Semujunganda bakubye ko stampu onalebo muwezi musangudde inga muli bazibu nyo saniki gwenoyo omwami muli basajja baddala nyo mwebale kwagalansi yamwe n'abana Uganda banno nze makubu ya stampu njikonye kumochi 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 Makubuya nze ally follower from Mukono mbuuza kati omwana ba mulaba ade abuzuli omwami yes the boy was found nga abuze ku police ne police nga temanyi jali niki lekakutiza tisa musajja anti abasajja bali ne mundu no buyinza he will fear to say things anzi ade na demo tisa nze jamirwe bombo gogonya Tutumbu dewe bale kuweleza stampu njikonje kusuna Ben. This is wafamuno. The stamp goes to the chef. Chef ye musioli. Omusisi woku digida sanik. Thanks for the show. Amubugerele boy. Sebyala Dennis from Nsasa. Chira. Bizonte yu vinkole de. Nze matovu. Nsangu de enanga. Mbu MP. Chaya gala ate. Musibe, thanks for the show. Kale, mukama akumsasirire. Boy, nze tero egayaza. Nkonye stamp kubizonto. Tero, erinye oli ya ilibula kwa katono nyo. Lifuke tolero. Owange, kona stamp, wanji. Hello. Sebo. Ometimera owe ni Rugazi. Yes, Sebo. Omisajia wa matole umutufa sali mukawe teo. Bambi. Kale bambi. Agamba atya omukulu Derrick Robinson nkwagala nyo ndabira Salongo the big man with the big stomach bali awo no chanja muri bakabinyo mbagala nyo mukimanyi Derrick ndabira ne mwana mulenzi bamuita Jime ne mchala we Nalongo katogo echanja ndabira mama ka Yesu echanja yangambye elero tageda kwebaka Pakanga tumaliriza disclosure lwali lumu yanyigira omukyalo oyo yampereza ka message mama ka Yesu tusaba naye wano ku KICC bamufera nange nampereza ka message kali kali kenagana kalinki ne mugamba ekigambo kya fechiri wenda kimugamba nandopa ewa bishop nandopa ewa bishop mama ka Yesu Musumba nkubulire omwana oyo talina mpisa namuweleza ka message kai nange bakampereza nenkamuweleza ko ngamba yi kankawelezeko mubede wange naye awangule ku computer ya bitegera kubanze bakampereza ntigenda kuwangula laptop neze nga ka laptop yachi koze kampereze mubede yako lechi awangule ya bitegera yamanyi mubede chi yangambye yangambye hopeless this is stupidity it is useless Never said me such nonsense. Gendo be abe wa mwe. Munange. Neba mpita mukachiko kempisa. Nti nazemu bubi omukadde mukanisa. Nange waiseo enaku bidi. Omuchara neba mubako obusente bwe. Nanku bide simu mubede. Omanyinti banzibye mwana gwe. Oyizo kunyamba kone tuba trackinga. Oyomu. Ne hana biebimu. Hana nkutumideko. Teri kinsanyusanga kulabula muntu nanyigira bunyigizi bwe bamala okumubba nakomona ngamba munange mwana wange wali mutufu kona sitampu waye wanjisenga niko ugamba utya ugamba kimiko wange tuli wano nice tv tuli na walk tabitegedde byo owange Estambi tegele kechi tunde vichila ranchi kulekele. Enyabo. Agamba chini kwa hati. Sini na muzibu. Webali kwa galansi nyo. Yes. Uchila bila wa. Uchila bila wa. Hey.
Uruza chimara kweti mbako kweti. Eee. Uh-oh. Mugantu wabari ya monsi yao. Eh? Eee. Kari imu. Antu bianja uro. Okujiri amu. Okujiri amu na okujiri amu uro kwe bianja uro. Okujiri amu na okujiri amu uro kwe bianja uro. Eee. Obutajiri amu uro kwe. Eee. Katinga volava. Mukuru bana basi ayesige. Ajiriamu na itajiriamu rukwe. Mba kumenyera abajiriamu. To, mama leka, barine mundu leka. Kakati. Leka. Ndi wande jaya wana. Hei. Wempanga alite, menkuri. Tukumare watandise. Hei. Oba ndeshi. Siri na buzivu. Na kugamba. Hmm. Wenevaka. Hmm. Nga sikuri vizo, humu tuye nanga takuri vizo wadele. Enyavu. Aba nyeri temo mpe. Kakati. Ya dare kisoka kansoke nchukwe baze. Aba tubebaba deva mbamuru kujukuju bagenze bazalika. Bacha aba banno. Waliwo abamu abatefira yu. Uliriza. Umuendo kubade gubibwa. Nga gubibwa nga gushere wa muru kujukuju. Bugenze gusalika. Kubanga bamu wade babibwa. Nga nepolizi sabari mbiwe guanga. Nga taina chagenda li mba bantu. Tuba sabari mbi yaani? Nangi. Enanga. Tuwali. Kakati kankone musitampu. Neda togenda kona sitampu. Kankone musitampu. Neda nganyi togenda kona musitampu. Hugambo ute mwami enanga tiye sabari mbiwe guanga. Yali mbani yo. Yali mbani yo. Omubede. Nangi. Omubede wewa letu ukeleza bantu. Ikale munangi. Ono mamu itaki kubunga liwa na katanga. Esebo. Stampu zange njikona kwa abo bantu. Ntobanko le dea tundi musidamu na ye. Esebo. Baina wewako onye mgaida kwa kuiga wa amani. Eee. Baini konsaba onzikirize. Kono kano. Esebo. Mtu sokwe wazalantu we kasangati. Nize mbuga boda. Kasangati, yesebo. Na yeye kuwa kuna wiche wede. Zata kuna pitikundu. Yes. Abale, yababe irao, kasangati kujanshoni. Kade wageza kukwagalo kukwa atane. Nenesi kama chivako la banka suka bukasu simuara nepiki angeno musava zenengwa mumara. Yesebo. Na yeye mchipita kukuli sokunta, sokunta sika yomuara. Wababa jika kusika piti jiva tuwala yuka. Na hini wazabantu weka sanga tinti. Balu hanivira, balu hanivitembe liyangi. Bageza ila bale mesabasirika wakua la piti. Ila piti na yonko mauna ya de. Ya kose wana ya mtivanta hasa. Ila nevaze mesa na wakua la piti. Bebali. Na hika, ah, kala au. Vivantu wa piti kwa kama. Uo, wageza wako kutama vipakola. Ila wewe wewe. Na hewe wale tuwelezi. Kale munangu. Suraburunji, success. Nikolasi. Njaga la yoba satubuka. Nanso nyoku datuta sepende buwambo. Wabadechi banna. Wababa nabage makovidi. Tuke era kumate sawe muye. Ezi tuka sawa mukaga na tebatu wadempa plane watu gamba mugeze mujia kuda. Na tebatu kuziza tugeze njare tuluma watu futi izo hizo batu wali covid. Ize ga. Wanji sepende. Katiruwa chito gamba musawo. Nali kuwa gwenori ye kuba. Sebastobo olavo lupapula bevagano olukurutu wa nevagamba tijia kutambu bakoi. Natu inzo kuwa nga tomanyi kuwa andika. Kati wangise. Wevale kuli zo gambotia. Yeni wawa mbedo kumisima nyeteza naona adia mule mwotuzo nga techo wenda. Yes sebo. Tuwela nga kutu miranga koka. Ngenda chikulanga. Yes sebo. Zintu vyo mwano mulema yalikuwe kusi huu yaki ya wabamu ya amba batia meki yala esebo kusa wotu bilemu mkoze saya internet yeyo tukeze sio kuwanga pewa ndi sato ape zimu kuwanga tango kola nga watu gamba tugenda kuchiko la sebo mkwano gwange banabasi ayesje munange kwa galanyo mubantu abanja garoyo alikunambe waliwo ne father erubaga okuchigo father matia mukulu mukade nyo father matia akwagala okufa obufi omukyala nakungu babula
Oliao sango stage yena kungu babula sango stage waliwo no mukyala owe kayunga yena ibanangira binya bwirimva mutwe nenga waliwo ne hajati oliao bukoto jajja wabana atenga senga munangi nawe kwagala nnyo omukyala ani gwe statumidde bannange obuzibu muli bangi buli wengezaako tumiranga nera bidda nakaddu babula sango stage empunge kwagala nnyo then ne mukyala nakungu owe kayunga alo bakugonza famile yao Kiyunga kwa African Village Nalongo oli musufu nyo kwagala nyo abaseta igozi chachi mwenda muli bakatawi nyo abebuloba mwena abebuloba semunyanya muyenje sente makachiri lukwanga abe mubende chabalanzi lwabazza mundaji karwana rwanjiri kabulubutu kasanda onna mirembe Maria gambwa muli bakabinyo abe bukandula gomba banafa abe kasakalubale abe kayunga busana cherima kitimbwa kayonza galiraya mukono na kisunga mpunge mpata katosi nama na muganga kasawo nena chifuma yonna ntundo twalizawamu muli basufunye banafe abe busoga district zone zikola busoga mayugeru kakamuli ganga tubagalo fo fichibuku tirinyi palisa mbale guru kati waliwa batulizanga musinzide ku mobile app yafe ate mwe muli banja ulo nyo oluvuvu munga lwaki terukomao anti lero teri kuzikiza tusimbude tuti it is time for us to adopt a new company brand to encompass everything that we do luno lweru naku simanyo ba oruzungu runji oba tubize mu ruso